الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله يقول الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون amatendo gonna ga allah wekitiibwa tumusabasa ebyengera nemirembe kumubaka we muhammadi n'abantu bomunyumba ye waala alihi wasahbihi ne bamashaba be nabuli emuntu yenna yenna agoberra ekigambo kya lailaha illa muhamadu rasullla abaganda bange abebitibwa umikwano gyaffe abatulaba katonda wekitiibwa atugamba mu kitabo ektkufuuran ngaatukubiriza okuba nga tumutya nga allah agamba nti ya ayuha laina amanu ttaku llah haqa tukatihi wala tamuutunna ila wa antum muslimun teabanga abakkiriza mubeerenga mutya allah owekitiibwa mu butuufu bwokubanga mumutya temutuukibwa nkokufa okujjako nga mubadde abantu abajeemu lukufu abagonvu eri ebiragiro byawekitiibwa alla jala fiula olwaleero luno luno nsha llahu taala njagala tubeerenga twejjukanya mayataalaku bimaraatib ddiini alislami maratibu ddiini ehalaaha kama jaaa fi hadithi jibriili alayhi salam ngaombaka muhammad sawaajibriir yamubuuzanga ebibuuzo ngatwagala okuba nga twejukanya ku emitendera gyeddiini yobusiraamu esatu nga neemitendera egyo mu hadisa empanvu emanyikidwa nga hadisu muganda waffe eyakatwegattako omusiraamu tuba tukujukiza netukugamba nti ediini yobusiramu diini ya allah ediini y'obusiraamu erina enjigiriza enjigiriza eyo ngesangibwa mu kitabo kyakatonda qurani ekitab qurani ekibera nga kiva muggulu nga kiretewa malayika jibuliiru alayhisalam nga malayika jibuliiru ekiretera nabi muhammadi alayhisalau wasalam olwo nabi muhammad

emitendera gyediininti emitendera gyediini giri sa omutendera ogusoka gwegokuba nti omuntu musiraamu tusab allah wekitiibwa atufuula abasiraamu abalungi atusiime atutte nga tuli basiraamu omutendera ogwokubiri gwemutendera gwokuba nti omuntu mukkiriza nti bwebayogera obusiraamu n'obukkiriza nga biriwamu bibeera ekimukitegeza kirala nyektgezakirala oluusi byegatta oluusi nebyawukana kati muhadihi ya giburiiru byawukana nti obusiramu bulina empaji zaabwo n'obukiriza bulina empaji zaabwo nga bweyakinyonyola nti nalaga nti ne obulo okulongosa ihisanu nakwo nakunyonyola omubaka muhamad wsm ngaolwaleero nti bwetugamba nti nno maratib islam fi al islaamu mulimu okubani obusiraamu wal imanu nokuba nti obukkiriza wal ihsanu wa kullu martabatin laha arkan nga na buli mutendera gulina empaji ezigweyawulidde fal lahu lah arkan obusiraamu eddiini yobusiraamu eirina empaji aan ezimbiddwa ku mpaji aan nga nempaji ezo wahiya illa llah wa anna muhammada rasulullah empaj esooka ye muntu okuwa obukakafu nakkiriza mu mutima gwe nakakasa mu mutima gwe naaba nga tali mukugamba nti ali mu kulimba ngaakakasa nti tewali kisinzibwa mu bisinzibwa byonna ebiri ku nsi okujjako nga kisinzibwa mu bucyamu okujjako ila llah okujjako abasinza allaha rasulullah era shahada eyo yeegattako ne shahada endala eyokuba omuntu akakasa nti mazima ddala nabbi muhammadi mubaka wawe ekitiibwa allah oluvanyuma nabbi yanyonyola nti wa iqamu swala okuyimirizawo eswala wa itaau zaka n'okuwa zaka wa saumu ramadaan n'okusiba noku, omwezi gwa ramadaani gwe tunatera okutuukamu wetunatera okuba nti tugutuukamu wetunaba tugutuseemu tujja kubanagwo obaoli awo tugwogereramu agamu ku mateeka g'eddiini y'ekisiramu agetololya ku mwezi ogwo ogwa ramadaan wahajju baiti llahi al haramu n'okugenda okulambula enyumba ya allah wekitiibwa eyemizizo eyo eyakaba esangibwa emakka amajaa fi hadithi sahihi nga bwe kyajja muhadisi entuufu ga nabi muhammad alayhi salatu wasalaamu agamba nti no buniya al lislaamu la 5ams obusiraamu bwazimbibwa kumpajaano n'abanga muhammad sallallahu alayhi salama yazinyonyola kati okudda kuwali emabega ku shahadatu anla ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah maanaahu la mabuuda bihaqi ila llah tewali kisinzibwa mu mazima ebiszbaebisinzibwawebiri webiri bungi tebiggwa tbwtandika okubibala waliwo abasinza ente waliwo abasinza emiti waliwo abasinza emisota waliwo abasinza zikabbuli waliwo abasinza ebibumbe waliwo abasinza n'ebitayisibwa mu kamwa waliwo abasinza ebintu ebyensonyi naye fe tugamba nti nno asinzibwa omutuufu w'okusinzibwa ali ogu ye allah waliwo abasinza bannabbi bakatonda ngaabasinza iisa aleihi ssalatu wassalamu waliwo abasinza maama we waliwo abalaba nti kabbuli y'egindi eyina omulamwa eyina omugaso eyina kyeyinza otuyamba ebyo byonna byonna ffe mu ddiini y'obusiraamu kasito omala okukkiriza allah wekitiibwa obeera byonna byonna obimenyewo lwaki ku lwokubanga la ilaha illa llah la ilaha esazaamu yanfi kulla shaii esazaamu buli kintu kyonna kyonna oluvanyuma nebeeramu ne ithibaati okunyweza okunyweza ki ila llah okuggyako okuba nti nno osinza allah yekka kitegeeza omenyewo byonna ebyobulimba nosiga zaawo asinzibwa omutuufu era nga naye ye allah owekitiibwa kyebagamba nti no la ilaha naafiya jamiia ma yubadu min duuni llah fatanfi jamiia ma yubadu min duuni llahi siwallah walmabuudu ghairi llahi kathiira ebisinzibwa ebitali allah biyitirivu nnyo walakin batilu byonna byonna bikyamu ekyo nga kyogerwa misana omuntu akiwulire akitegeere nti eddiini yabasiraamu esomesa nti ebisinzibwa byonna atali allah byonna bikyamu era ku nsonga eyo bakwongerako ekirala nti dalal era bibeera bubuze wa innama ilahu, al ilahu lilibadati huwa llah naye wabula asaanidde okusinzibwa ali ogu era nga naye ye allah ow'ekitiibwa wahdahu la sharikala lah ali omutagattibwako kintu kyonna kyonna ala lahu taala yagamba allah wakitibwa dhalika biana allaha huwa lhaqu wa annama yadicuuna min duunihi huwa albatil allah yagamba nga ebanga purinsipal ebanga kaida ebanga ekigambo ekiwandiikwa nebwino owa golodi nga kiwandiika okumpapula empitirivu ekubeeza ebeeyi kigambo ki asinzibwa omutuufu huwallah ebisinzibwa byonna ebitali allah batiru bulimba bubuze alaala na zulumaat kizikiza okitegedde alhamdulillah tona bakukitegeera tusoba allah kikutegeeze bootayagala kukitegeera oluvanyuma lwokuba nti bakunyonyodde ekintu ekyo olwoobeeramu abo allah wekitiibwa babeera yasiima nasalawo nga tabuuzibwa wabula yasalawo mu bwenkanya noba nti no munange geobeera ku saidi eyo etayagala kutongola allah etayagala kusinza allah etayagala kutegeera nti asaanidde okusinzibwa ye allah omu atagatibwako kintu kirala kyonna falabudda min aljamui baina nafyi wali ithibati omuntu okubeera omusiraamu omulungi muganda waffe mwanyinaze wasiramuse okubeera omusiraamu omulungi labudda min antajmaa baina anafi wa li itfibat oyina okusooka noomenyawo ebitali allah nosigazaawo allah sikubanin olamnbsiraamukolmsikuba nti ena oli musiraamu kyokka nga ate okyagatta ku allah nebintu ebirala kitegeza ntiotuukanga lwaki okubeera omusiraamu osooka nomenyawo ebyobulimba nolekawo omutuufu wokusinzibwa allah jala waala wa la ilaha ilallah lahu shurutu kisaanidde kimanyikwe oyagala kusiramuka oba wasiramuse ekigambo kyokkiririzamu ekya lailaha iallah kirina obulombolombo kirinabu condishonis akasooka ali irimu okumanya akkiriza lailaha illah byokiriza obimanyi nti mbimanyi lwaki tomala gakkiriza noolowooza kutuusa butuusa mukolo olina okubanga kyokkiriza okimanyi alilimu bima takuulu watatakiduhu almunaafi liljahali okuba nokumanya kwebyo byoyogera enga ki nti la ilaha ila llah watatakiduhu fi daakhilika bimaana nti nobera nga okikiririzamu mundaamo nti ki nti mu butuufu tewali kisaanidde kusinzibwa mu butuufu bwokusinzibwa ebisinzibwaweebiri ebyobulimba naye omutuufu wokusinzibwa ye allah alkhaaliku alraaziku al awalu al akhiru alhayu alkayumu asaanidde okusinzibwa yaliwa yoy omulezi omutonzi omugabirizi omulamu asookawo tewaliiyo mabe gawe yasookawo asembayo tewaliiyo oluvanyuma lwe asembayo oyo allah wekitiibwa eyatukola natugabirira era bwomala okitegeera nokikakasamunda mutimago ekyo kiba kitegeeza nti nno olwo kyokkiriza okimanyi ekyokubiri alyaqiinu al munaafir shakki okuba n'obukakafu obwaddala nti katonda gwenzikiriza simulinaamu wadde shakka yonna okumubuusabuusa nti yewa amaanyi yajjawo ebizibu yayanukula edduwa zaabamusaba yatonyesa enkuba byonna byonna ebitenda ebirungi nobeera nga obimutenda oyo ngaokakasiza ddala tolina amuwadde okukibuusabuusaamu ne bagamba era ekirala mu bulombolobo bwa lailaha ila llah al kabuulu ali munaafi lirraddi okuba nti ekigambo okikkiriza bulungi okiririza mu nzikiriza y'obusiraamu nga toli imuwadde ogamba nti obaonookeera ku macya noosuula eri obusiraamu wabule wa bukkiriza bwonna bwonna obusiraamu obwetololera ku kigambo kya tawhiidi obusiraamu obwetololera ku kusinza katonda omutuufu asaanidde okubeera nga asinzibwa era al inqiyadu al munaafi li tarki era ekigambo kino ekyokuba nti wakkiriza ekigambo kyokwawula allah kyetololerako obulombolombo obwokuba nti olilredde okuba nti nno oteeka mu nkola oba mugonvu ku kigambo ekyo kyokkiririzaamu ebigambo amateeka allah ganaakugamba olwokuba okkiriza allah n'olwensonga eyo ebiragiro byanakulagira ojja kuba obiteekesa mu nkola lwaki anti wakkiriza okuba nti nno wesabu mitinge okubeera nti nno okkiriza allah era obeeranga omugondera bagamba ekirala nti nno era mubulombolombo bwa lailaha ilallah al ikhilaasu al munaafira shirki okubeera nti otukuza omutima gwo nga bw'oba olina kyoyogera kyokoze okyogedde okikiriza munda umutima omutima gwogukkiriza nti allah wekitiibwa yasaanidde okusinzibwa yekka yekka tokiteekamu kabandabe tokiteekamu malala tokiteekamu nti kansiramuke nange bampulire osiramu kakululwo nga toyagalamu kusiimibwa kwa mulala okugjako okusimibwa kwa allahwekitiibwa nyekirala assidiku al munaafi lil kahibi okubeera nti ekigambo kyokkiririzamu oyogera mazima tolinaamu bulimba tuli mu nsi ezenjawulo gyetusinzire okubanga tulaba emisomo gino ojja kwesanga nga wandiyagadde okusiramuka naye tona bakkakasa okyayinamu okulimba mumutima gwo eddiini yobusiraamu yediini ey amazima entuufu allahw ekitibwa gyasiima era gakkiriza mumaaso ge era balibeera bagikola kuno kunsi tebasanga bizibu kuno ku nsi nyn bagenda u ynga bamaze okufa mu kaburi ne nga bamaze okuzuukira ney nga bali mu bbaliro neynga bayita ku siraata paka allah wekitiibwa lwa naabasiima n'abayingiza ejana abaali ku busiraamu obutuufu abaali ku kigambo kya lailaha ilalla ekijjudde obukwakurizo kati bwoba okyayinamu okubuusabuusa tosiramuka lwaki kubanga obusiraamu oyina kukkiriza nojja wa ante saadiku ngaokakasa nga tolinamukulimba osazawokusiramuka nti ahara wasahara siramuka nga byosiramusa byamazima lwaki kulwokuba nga ekigambo kya lailaha ila llah muhammadu rasulullah kyokyennyini kigambo kyamazima nawe nosalawo okubeera nti wegasse ku bantu abagenda okubeera nga bakkiririzamu aga amazima okubeera nti owona okusinza ebitali katonda owona okusinza abantu banno owona okubeera nti no osukkulumya okubeera nti osinza ebitasaanidde kusukkulumizibwa ila llah okujjaku allah mu mbeera eyo ekigambo kya lailaha ila llah kirina akalombolombo akalala almahabba lihathihi alkalima okwagala ekigambo lailaha ilallah okuba nti okyagala kuba kirina mesegi emenyawo ebyobulimba neerekawo okusinza omutonzi omutuufu okwagala ekigambo n'okwagala abantu ba lailaha ilalla omusiraamu ayagala basiraamu banne lwaki oyagala omuntu oyo anti musiraamu totunuulidde ku kalaye totunulidde ku nyambalaye totunulidde ku bugagga bwe totunuulidde ku biki wabula kubanga musilamu kakati awo mumbeera eyo kyebagamba nti nno wa almahabba nokwagala lihadhihi lkalima wa ahalahu nokwagala abantu wa ahala kalimati la ilaha ila llah nokwagala abantu chala cya illa allah wa hum almuslimun eranga nabo bebasiraamu almuwahiduuna abawula allah almuminuna billah abakiriza allah haqa mubwenyini kubanga bamukiriza almuhsinuna abalongosa abakola mirimu nga bwaba ayinakyakoze ayagala allah yabamusima ya alamiruna bilma'rufi wanahuna 'anil munkari lmunkari abalagira bannabe oukola empisa ennungi era ni baziiza ne banabwe okukola empisa embi ahluibla abantu abatunna mukibula ekyemakka fatuhibuhum nosalawo olwokuba owakkiriza ailaha ilalah oyagala abantu abali mkategolo bwezityo nobeera nti obagala mukubeera nti obagala okikola lwaki kulwokuba nga okubeera omusiramu obeera oyagala basiramu bano فتحبهم لا تبغضهم وباكا لانك تبانيكيلا ناقا والكفر بما سوى الله وكن زَدَّلَ ابتَلِ الله قال الله تعالى يا جماعة الله وَاجتبةَ قل يا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله فان تولوا فقولوا اشهدوا بانا مسلمون allah wekitiwa yassa ku nabbi wa muhammad sal la ali w sallama aya nge mugamba nti bagamba abange mmwe ba ahala alkitabi be yawa ekitabo abakkiririza abagoberera taura abaweebwa injiri abamusa na isa nti mujje eri ekigambo ekitugatta ekigambo ekimu ekitalina kwawula mubantu wabula kitudvet nga kitugamba musinze katonda omu tuleke kwetekamu nti ate bano basinze banabwea tusinze alah nga itumugattak kintu kirala konakyona bwebabera nga bagamye ati wemulangirire mugambe nti wama nofetuli basiramu tetuli mubagattaku allah nekintu ekirala mumbera eyoomomsramomekuberakria omusiraamu abeera kliya mukwana gwoosi musiraamu mubuulire obusiraamu mukwano gwo otayagalira ddala kitibwa quran mubulire quran mukwano gwo otayagala nabbi wankomerero nabbi alla gweyatutumira gwemubuulire bwomaliriza omugambe nti byebyonno munaye byebyange era kati kiri gyoli kusalaho kuli gyoli oba oyagala siramuka oba obiganye nze ndi muslimu bwetyo nze bwimfanagana nebigambo nebyo tujja kuberanga tutandikirawo murundi mulala subhanak allahumma wabihamdika ashhadu an la ilaha ila anta astagfiruka wa wassalamu alaykum alaikum rahmatullahi wa barakatuh